Omukolo gw'okutikkira abayizi ku Imperial Royal Hotel ogutandise ku ssaawa 8 ez'okumakya era ng'abamu ku bayizi bazze n'abaana baabwe. Gwetabiddwako abantu ab'enjawulo omuli n'eyaliko Minisita w'ebyempisa n'obuntu bulamu Miria Matembe, Reverend Yokana Mukasa akiikiridde obulabizi bw'e Namirembe, omulamuzi eyawoomula George Kanyeihamba atikkidde abayizi n'abalala. Omulamuzi Kanyeihamba asabye abatikkiddwa okuba abavumu nga bakola emirimu gyabwe nga kino kye kinaabatuusa ku buwanguzi. Is intended not to go there and harass others. It is intended to serve. Omuyima w'essomero lino Bonne Katatumba n'omukulu waalyo Zefa Besimbire bakuutidde abayizi obutanyooma mirimu olwa diploma ne certificate bye bafunye mu masomo ag'enjawulo. We shall never happen when you do things that advance your careers, things that advance the country. Ye Miria Matembe basabye okwenyigira mu bukulembeze baleme kwenyooma basobole okulwanyisa enguzi. Matembe era akoonedde mu mawulire Agataliiko Nfuufu olw'okulaga ebintu ebikyamu ebikolebwa mu ggwanga. At every level at which you are, you can give clear leadership in helping in redirecting this nation. Ate ab'ekitongole kya Lilian Foundation bakwasizza ab'amaka ga Uganda Chinshare Home ekatale mu wacheke ya bukadde 3 mu 75,666 zibayambeko mu nzirukanya y'emirimu mu kifo kino. Bawadde n'abaana obujjanjabi obw'obwereere nga bino byonna bibadde ku ssomero lya Kawempe Muslim Primary School. James Kibanga akuliddemu enteekateeka eno annyonnyodde ebigendererwa byabwe. Era ng'emirimu gy'okusinga okukola kwe kubajjanjaba basobole okutereera nabo beyagalire mu ggwanga lyabwe. Decent Seguja ne Aida Nakazi be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.